bakujjukirako nti yavudde e Kampala yatukoledde kino so ekyo kikole okusobola okubeera nga ate bantu bakuganyulwamu. Okay. Your platform wellness program genda weekend okole ku spa services omuli massage ebika ebyenjawulo tulina sauna tulina steam tukola facial tukola body waxing tukola physiotherapy ne services ez'omubiri endala kyandibadde kyavunanyizibwa ng'omuntu noweddaabirizaako n'olya ku zizo oyinza obutazirya obukyogula but even looking good I mean kiba kiraga nti omuntu okola ssente era ozizaamuko. Tusangibwa Lukuli Nanganda Road, tusangibwa ku Ojes Motel Ebunga ne Extreme Live Motel Ebunga. Enamba eri 0758 0708 88228. Fabulous Women Hypermarket asemaduuka gaggadde. It is more than a supermarket. Buli kimu kyoyagala weekiri bakola wholesale kugwagala okola retail shops. Bayina buli kimu ka festive season biri ebyesomero twabyerabidde twayingizaawo ebyetaagisa okutambula season eno. So gendayo ku Namirembe Road mu park episinbe kiyitibwa Park Mall ogenda kubanga obasanga bannaffe aba Fabulous Women Hypermarket. Kale tutandike endowooza. Soko ompe gundi gyetwalese gundi ya Sindi. Soko mpodi ya Sindi ku ssente zitwale twogerako. Soko ogimpe. Ikigaanye. Nti waliwo ssente ezigenda okuva mu gavumenti nti waliwo office ya Prime Minister ne Minister of Gender ne n'abalala abagala oteekayo leta mu Parliament nga basaba ssente eziri mu 18 billion simanyi bwe bakyogera mu Luganda but 18 billion shillings ze baagala okuwaka group akaba artist kati nibwe kati akakuŋŋaanire mutundwe kati waliwo billion 15 ze basabye okuyamba industry naye ng'essente ziyita mu zigenda mu bana abantu abakuŋŋaanire mutundwe nga waliyo ne billion 3 ze basabye okusobola okusasulira emmere yaabwe gye babadde baliira n'amasanyu gonna ge balimu ezo ziri billion 3 zibalina okubawa kati nze nga president owa UMA ne associations zisinga eziaffiliatinga ne UMA mujjukira amabega kawo nakyogerako nenga nti government tulaba nti baliteeka essente mu division eza music industry kati bwe nawulire ku kino nendowooza nendabira ddala nga kiri kituufu what I was feeling ne suspicions zange zonna ziri ntuufu kuba tusobola kukwata ssente ezo n'olabirira abantu abatasukka 10 abali emutundwe noleka industry yonna okuli abayimbi tulina abantu ba DJ value chain nene nnyo tulina ba publisher batambuza music tulina ba promoter abo bonna okitegera n'obabuuka bonna n'owakatimu ak'abantu 10 omuntu bw'ayogera ekigambo federation mwena mwino kitegera nti kiri about associations okwegatta si bantu si mpapula nti omuntu omu agenze na registering leero enkya n'afuluma nti nina association bwe kirina okubeera naye engeri ebintu gye biri otambula mu kiraga fairness kiraga nti no government yesazeewo okubira side emu okuketaringa for a few people abalina ebigendererwa byabwe betutamanyi nga industry ne balabirira abo ne baleka industry esigadde tulina registered abantu abali registered mu industry mutwalo mulamba 10,000 people who are registered and there are more than 300,000 who are not registered all over the country so it is a bit unfair as a center ogenda into one place etagenda gasa buli omu so mbadde njagala oba mundaba leero whoever is concerned mu kitunulamu kino ekintu mukijjeemu omuzannyo there's an actual structure there are artists who went through a lot especially during the lockdown and even up to now as a center zaaliyambye abayimbi bangi okusinga okuyamba ka group akatono first of all ekisookera ddala njagala ekintu kino bakitunuulire mu bulambulukufu bwakyo. You understand? They need to investigate. Sometimes ndowooza baminister bali starstruck nti bw'alaba omuyimbi aba asanyukanga nti alabye star n'atawuliriza kyekimuvaamu because as UMA tuzze tukola si fefeka a lot of associations tuzze tukola some of us have been here longer than 20 years UMA yebadde emyaka 7 naye tusobola kugamba nti ffe totutegeera n'otandika okutegeera group etamaze yadde mwaka tugumikiriza tukoze all the work is being done by UMA and all these other associations but all the benefits seem to go to mutundwe wabo nga bagalanga interest yabo ya kukulakulanya industry then ebere industry. I think I'll have to discuss that with my team. I think tulina okufuna engeri ey'okulaga government inaffe gye tuli because tutudde nabo meetings tetulina gwe tutalabye tubadde ne meeting ne prime minister nabbanja tutudde naye tubadde
twogeraganya n'aba Ministry of Gender ebbanga ddene for years that we've been speaking to all these people. Naye sitegeera lwaki at the end of the day tuba recognizing affe. They leave the whole industry, the whole value chain of concentrating on abaana abatono. You understand? So that is something that I'll have to discuss with my team. Simanyi how we can get through to you and show that we are louder, that we are bigger. Tuli wano tubadde banga. We'll have to find a way. If we can't do it peacefully, tujafune another way which is not peaceful for this to happen. Kakati. Omanyi nze nagamba bwe twali wano nga tutandika ebintu bya federation nabagamba ekintu kimu. Ssente tuzoogereko. Tetuzibuusa amaaso. Buli ssente bwebuusibwa amaaso ejjira mu kaseera akabi ate neerabibwa bubi. Obutegeera mwakwatanga copyrighting nga gye mukulembeza bwe muti which is okay. Nene ssente tuzikole ki? Tuzoogereko. Banga twagenza omaliza asokoleko biliyoni 16 ezitalinaako accountability entuufu yaazo. Nolwo biliyoni 3 ezokkiranga ssente za hoteli babadde basula, babadde balya n'ebikola ki n'ebibanjibwa. That is still money. Oba kitegeera era ssente ze zitawaanya Sindi. Ti from day one ne Sindi atayagala kwogera ku ki? Ku ssente. Kati amaze okuwulira nti ssente zizze kati ali mu kuzoogerako. Teri kintu kibi kuyingira mu kintu nga nammwe mukimanyi mwagala ssente mugaano zoogerako. Kubanga okusinziira ebigambo bya Sindi katongenda kujja. Okusinziira ebigambo bya Sindi aba federation bo ba streamlining ekintu kyabwe engeri y'okufunamu ssente. Kati saa zino Sindi naye atandise okulaba agamba bannaye ssente mugenda bawaza ki nga naffe weetuli naye nga bo kuva bulijjo bakiruka nga bo baagala ssente nga badina mu bigambo bye awulikikanga bano bo omikisa gy'ofuna ssente mingi okusinga bo badde ogamba kati bo basindi bo tebeetaaga ssente bazeetaaga naye badde tebazoogerako ate bali bo bazoogerako eri gye balina ozifuna ne batazoogerako eno kufa balina oziwulira kati Sindi mufe bali teboogera ku ssente ne gye balina ozifuna bali balina kwogera teboogera ku ssente kati bakizudde nti eri gye bagenda ne ssente gye ziri baliwa bagenda okuzifuna ate bo tebagenda kufunako. Oh, I know. So bwe ziba ssente baziteeke ku mmeeza ssente mugyogereko nti ssente kubanga buli ssente weesirikirwa kitegeeza nti bwejja eyinza obutakola ekyo kirowoozi bakyerina kukola egende ewalala kasita ebeera nga yasirikiddwa era yajja kubuuza waziwuliddewa kubanga from day on badde bazeegaana ani agambe tugenda kufuna ssente afe tuli mu copyright kaakati gundi yakoze post mpanvu nnyo ani kansiime about okubeerako mu federation okuva mu comedy okudda mu kuyimba ekikakasa nti muyimbi nebifaanaganako bwe bityo naye mu samala eyo yonna byayogedde afundikidde alaze nti nebbanga federation lyemazeewo at least balina bye bakozeeko era nemu bye bakozeeko etteeka lya copyright limukola ki tokeranga ku maki okunsubwa kwe bakozeeko etteeka lya copyright liri mu kukolebwako Iludamani eryamuweerwa Deliver of Parliament bagaana n'odipositingako ne balyebalamu era bamanyiri batwala abayimbi abali mu Parliament tebalina kye bakoledde bamaze okwetoola bamaze bagamba nti ekyamazima kye mwogerako kituufu era Iludamani kyamuweesa ddaki ne ssente ne zimuweebwa twabagamba ne wamunaalekana nga waliyo omubaka ali ku leave for the same copyright kuba wetwogera ku kigambo copyright buli kimu kyolowooza okufuna kati awo heno wetuddeeno ku kintu kyenu lwakuba ate era muno mulimu abaasoma wetuddeyo ku kintu kyenu nti bw'oyogera ku copyright buli kintu kyonna ekikwatagana n'okufuna naye ate era eyasoma si yategeera kati bwe buzibwa nti buli kikwatagana n'okufuna mu mirimu gyo kiri anda ekigambo ekyo copyright ekikolebwako mu Parliament Iludamani kakati kiri jolo gamba naye oyogera ku copyright katuvudde ku za UPRS waliwo n'ezino nga tugattamu kakati waliwo eza kubanga waliwo ne online that's still copyright exactly nti wano mu Uganda oli akozesa emirimu gyo nga bw'ayagadde n'otafunamu wadde ne ssente ne betufuna abajja okutuyambako ne batubba bubbi Omunigeria asobola okukoza ssente buli luyimba lwe lusobodde okuzannya kubanga structure zikola ki weeziri ne oba wakuhayalinga company kuva bweru wano kiyinza osanga nga tetusobola tetulina busobozi obwo government bwate tulina support yaki nti akwata ebintu byange nobiteeka ku TikTok onyinza nti okufunamu ssente kati ebyo byonna nga bitubirowoozaako biri under copyright input yaffe ekola ki
naye luli nali ntunula bali kati balina bye bali mu kukola mu tteeka eryo akakiiko akateekebwa okukola etteeka lya copyright batuula mu meetings ez'enjawulo okusobola okwongeramu kati Huntington Bujingo yateeka kati ne Huntington Bujingo ng'ambuulira processes ze bayiseemu okutuuka wano bakola ki nga baatandika dda era yalimu mu meeting. I remember tajjako ntubawo emboozi Huntington we bagendera mu gundi ng'akutte ekibasa abantu batandika kugamba mbu yalidde. Kaakati batuula mu meeting yalimu abayimbi we byatuuka ebyokuwandiika bonna ne bafuluma. What is the problem? Mpakiriipu weeri awo bonna ne bafuluma. Bonna olumu yagiramu bw'ati nga mulimu abantu nga mukaaga nga Hildama ali mu kwogera naye nga yumu yonna nkalu nga temuli muntu. What is the actual problem? Yakati balina na buzibu kibali ogiraba Hildama yali ali mu kwogera najja n'akyusa bw'ati njagala akundagireko emabega awo wonna wola balina bbaawo bayimbi awo wonna. What? Bali mu kukola ku tteeka lya copyright kakati inpuguni zaabwe baziteekamu ddi ideas zaabwe etteeka ligenda ofuluma kubanga balina oziteeramu awo because bwe ŋŋamba nti kyekino kye twetaaga kampani eno okulwaninga nga tukidisikaasingako kiba tekikola amakulu ne banyinyonnyola n'enzikakkana bwe kiba kikola amakulu ne tuteekamu akawaayiro buzibu ki obuli ku bayimbi ekyatwaza abayimbi mu parliament kwongera konfaminga eri balegislator nti bannange ekintu kino tukyagala naye tebalina kye baakolawo just kwongera kulaga nti bannange ffe be muyimbisa mu kampeyini zammwe ffe be muleeta obayimbira ennyimba zammwe twetaaga buyambi bwaki kyekikwata abayimbi obatwala awo tewali kyakolebwawo kati emirimu giri wano awakalu ku ntebe enkalu awo wali omulimu awo kati ate awo tuwata tususula mu buli awo wali omulimu awo so but anyway akasente muzirye naye ndowooza gavumenti oba nayo teyagala kale bagamba bati ez'omusiro omugezi yaali no because bo bakole bati bwebanga gavumenti ng'abayimbi bwe bagamba nti gavumenti yefunamu okusinga bo bafuna nga basobola obbawaayo 5,000 ne balaba nga kimala kabawo 5,000 oli ali omutwalo ekwanza endowooza ne gavumenti eno bayinza okuba nabo tebaagala kimala omanyi waliwo omuntu eddogo si buli ddogo nti bbi olwo omuntu ng'ayina afi oli omuntu asobola okukuloga ng'osikiriza nnyo kati n'otafuna busobozi kunywerera ku musajja omu gwe n'olowooza mukisa oba wakagenda minisita nakkwana nene kandi wa mukisa kuba oli yakulowooza ozungata nebuzi n'okaddiira ku lujja nga buli omu mu linnya lyo mwali ne katomukolaki kakati ne bano oli akuwa ssente ekyamazima ng'olaba akwagala naye nga mugenda omumaliriza kati singa ssente zivaayo obuzibu bugenda okuvanga bana ojja luwulira at the end of the day nga bana bagenda okuva obuki basooke beevuuma ebikikinike baddemu baawukanemu emyaka ng'etaano us we saw this coming waliwo ekipya naye waliwo omuze nno ogwazze njagala kino gyakigamba abantu mwena ng'olinamu kutunyanya omanyi ekintu kitandika bw'oba olinamu kutunyanya ng'osobola oli wakupositinga osobola ofunayo comment 5 kakati ebyo byemuvugavuga emmotoka ne mubaako we muziteeka kati abantu ne tugula kasooli ku kkubo byonna kati abaana batandise olikodingira ddala